kibaza owekitiibwa Allah tabaraka wataala, niyizaako okwebaza imamu waffe ebigambo byatandise nabyo. Buli gavumenti yonna mu nsi yonna yeeraliikirira nnyo emisomo ng'egyo n'obugende Saudi Arabia, kubanga emisomo ng'egyo gireetamu bashabab hamasa obumalirivu, kati batira nnyo okugyeraliikirira. Tuyinza kwogera ku gazawaati, Kitabu al-Maghaz, ebitabo ebyogera ku ntabaalo za Mukama waffe sallallahu alaihi wasallama. Ate bw'ogenda nga bakunyonyola kinno omusahaba omu ku omu mu ntalo ez'enjawulo, omu yekka bw'ati ate kisuuka, kati omuntu ebiseera ebisinga agenda okuvaawo bw'abalabalamu bw'ati duniya batakyagirabawo, lwatunula bw'ati alaba tiwalina makulu. Kale nno emisomo egyo mikulu era bw'oba osoma ebitabo babyawula ne babiteeka byokka, ate ne babigaziwamu ne banyonyola. Naye wadde nga gavumenti zonna zeeraliikirira emisomo ng'egyo, tewa kyakikolera kubanga mubitabo mu ebiri tojja kujja nga musoma nga musoma mutuuka awo mubuukewo bwe muti. Wallahu alam. Naam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Omwami bw'aba yasoose okusiramuka tumugamba asooke alindeko, sigana nti batula shahada n'omukyala wajja okutoola shahada, asooke alindeko nga nibwe tumukolako daawa. Bwona ogenda mu byafaayo bya Umeno Abi Sufyan radiallahu anhu wa arda, mukyala we bamuyitanga Hindu. Hindu amanyikiddwa yali mukyala nga mukakali mu lwanyi n'ebintalo ng'abaayo, ayogerwako eyagula professional ate Hamza radiallahu anhu wa arda. Era professional gwe baagula yatemula Hamza mutalule Uhud radiallahu anhu. Kiswa mpanvu, Hindu oyo yali mukyala muzibu nnyo, nga entalo tebamutumira mwana yeetuukirayo. Yali mukyala wa Abi Sufyan, be bazaala Maawiya bin Abi Sufyan, abakadde aba babiri Maawiya bin Abi Sufyan radiallahu anhu waarda niye amanyikiddwa wa bei. Naye ku kibuuzo kwe tuli, Abi Sufyan yasooka okusiramuka mu Fatihi Makka. Bwe twamala okuwamba Makka, Abi Sufyan najja natula shahada, naddayo waka n'agamba mukyala we Hindu. Hindu nga si byaliko, n'agamba basajja awo si batuufu, tubeegatako tuti? N'akomawo n'ategeeza Mukama we sallallahu alaihi wasallam, nina mukyala, tulina abaana, abaana be tulina niwo basajja bange, kwatangabo wabatwala nadda bali wuwo. Namugamba nti mulinde, waita ennaku ssatu Hindu yasaba bba tintwala ewa nabi sallallahu alaihi wasallam njala kutola shahada. Tiyamugamba nti aa kakati shaitan agende linda okulungama sibya supidi, guyinza okuba okulabya eriiro mulani kuherewamu. Tugamba nti omukyala omu bw'aba yasiramuse omulala nga atannaba mulinde mu so ku mwaka ti nga bw'oddiriŋŋana okwogerako ne basheekhe bo,
ekyokuba nti olina abakyala babiri tekyandibadde kibi. Ogambye nti omu babagatta empeta mu ddiini gye mwalimu, ate omu leka wafuna mufune. Ono gwe bagatta naye empeta mu ddiini gye mwalimu tetuminaako buzibu mukyala wo mu mateeka. Eddiini yaffe ey'Obuyisiraamu erikogonayizinga engatta za chaaji mu bufumbo, era singa omukyala n'omwami batola shahada ntubabuuza nti baba wa mukyaki babagatta empeta, nti ye situbaddamu. Bwe bati babagatta tulina okutetenkanya tukole okubawowa. Lwaki Obusiraamu butwala okuwa kw'abali nti kutuufu? Bwetunulira ebigendererwa byaffe n'ebyabwe byebimu, wabawa abajulizi, ekkanisa eba ejjudde. Omukulembeze w'eddiini najja n'akulembera omukolo ogwo ng'ewaffe bwe kibeera, ne bakulwa n'ebirayiro, ne basasula n'omuwendo okusasula omukyala, n'abazadde nga bakimanyiiko era nga basiimu nti muwala waffe tumugabidde gundi ono. Era ky'obola mukama waffe sallallahu alayhi wasallama obuzaali bwe sibwa tebamuwenda bwenzi. Afdalu salawati llahi wasalamihi wabarakatihi ali niwebuuza Amina nebudala niyabawoowa. Ekyo kyekibuuzo ekirya Amina nebudala niyabawoowa bawoowa mu ddiini yamasanamu gye bali bakkiririzaamu ebiseera ebyo, era sibamwenda bwenzi sallallahu alayhi wasallam bamuzaala mu mateeka. Abdallah bwe yayagala okuwasa n'ategeeza kitaawe Abdul Muttalib, namulundira omwana we Amina ng'alina emyaka 25 nga Budala alina 2. Ne bayita omu ku baali bakulembera okusinza amasanamu n'abagatta kwe kuzaala emmunyeenye. Afdalu salawati llahi wasalamihi wabarakatihi ali. Ebyo byonna mbireese okulaga nti okuwa kasita bali baba nga bagatta empeta eno kyetuddamu. Kati ono omukyalo ono owookubiri oba yamulonda mu kkubo oba mu disiko yaliko kalumanywera, ate agambye muzito, agambye nti muki muzito kubanga tetuwowa mukyala muzito. Tugenda mu mwezi gwa Ramadhani agala kwetereza, alina okuraja bashekhe be, agende babashekhe be agende batule mu kafubo bamusalire amagezi bagenda kukitambuza batya ekyo. Kubanga nomu natanda tula shahada soko lindemu jenda akola wallahu ahalam. Naam, shukran nsaba kuntegeeza kumakuluga ayazi aya bimumpaga nabimumusaamu suratu rahman akomunda wezebazebuwano eayiga kullu man alayhi fan kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ar-Rahman, eteeka lino amakulu ag'omunda magazi, naye Allah kyategeeza wano nti kullu man alayha fan, buli kyonna ekiri ku duniya kuno kyakugwawo, buli ekirina entandikwa kirina enkomerero. Era ensonga Allah talina ntandikwa era talina nkomerero, naye buli ekirina entandikwa kirina enkomerero. Wagenda kusigalawo yekka Allah tabaraka wa taala nanyini kitiibwa. Bwe tuba tuvunula aiziga nti huwa al awwal wal akhir wa zahir wal batin, tetugamba nti huwa al awwal eyasookawo, kiba kitegeeza eyasookawo nga tannakusooka kyekyalibwako. Wal akhiru nti ewe enkomerero, kiba kitegeeza naye ajja kuggwawo biki ebinaddawo. Huwa al awwal yaliwo, wal akhiru era ajja kubaako, kubanga bwogamba nti yagenda osembayo kiba kitegeeza naye ajja kutuuka tayimu akuleki tavyo, oba nti yeyasookawo, obaga nti gwewasooka ku kyalo kiba kitegeeza nti emabega oba kwaliko bisiko nagubira gunojja n'osookako. Ebyo tebiri ku Allah tabaraka wataala, era tebimugwanira mu bitendo bye.
aya yitaga kadda kawanfu nogitunulira wallah alam. Oganti wa yabuka wajuhu rabbika anti wana sikarawo chenji chamulezi wo wabagambe chenji wadigiza anti hakeni wala ibitule vila vige na kusana wasi gaze chenji yeke njini Allah tabarak wa ta'ala Allah kuzi sivika mkru'ani ngabwa ya gara wajitiwa Allah tabarak wa ta'ala ya kwesa wajibu nenga tegeza yeke njini sika hati niyagi nate kufuno uzibu ukakananga chenji chenji ya chikula chenji chenji nga wala ba nti wal fitnatu ashaddu min alqatl matali kurufu kigoloba iya ganti ensalwa e fitina esingo okutta ninga atategeza mushiriku nti washiriku ashaddu min alqatl shiriki asingo okutta omuntu nesi fitina ine jetumanyi wano yakweza kigambo fitina ninga ategeza shiriki kada kwese bigambo mu Qur'an nga chobula tokkiriziwa kuvunla Qur'an na luwarabu luomanyi luwaiga Dubai, luwaiga Juba kubange vigambe vili wali kubingawo vitegira atulu sisi ya vategiriza katizi zili mubili walfitnatu ashadu minal qatl walfitnatu akbaru minal qatl nibyo nevitegiza shiriki kubanga bantualo uzo kusoka ndio kula shiriki kubanga ugira bugizawo mbugo ni muiwa nsimbi nganda ngabalu zangi nchangu kana yaga nti jati kibi nyono kusinga okutta omuntu ngabala bantu okutta omuntu jinedi kubango ni wambugo na kwisibayirizimu katono tunapo ekyo kinene singa na se omuntu kale nkwisa za aya za Qur'an mu Qur'an olwara kulamu lala nyu sibyo lulumanyi olomukatali nam Zagula khair Agar Islam Syed Dan kebawaan kekiriza Umar Mujer Isi Kekuasa Mereka Mujer Amagana Agama Nci Aino Kumali Isi Kekuri Umar Nasarul Nagenda Tomaso Mereka Mujer Amagana Mujer Amagana Mujer Amagana Mujer Amagana Mujer Amagana Mujer Abdullah ibn Abbas, Masha Allah. Ebisele ebisinga omwana omulenzi ngawasa atira okusanga challenges ezo ezekika ekyo. Gofunye nnyo kumukisa olinako abakutadde abamu naye waliwo gosanga bombi tebakkiriza. Abazadde bwe babaganye omutabani okuwasa oba omu nga yaganye babombiriri tutunuulira ensonga. Bwe banga ensonga gye bawa nga nzito mu shariya etwalibwa bwe banga ensonga gye bawa eganyisa mutabani wabwe okuwasa bombi oba omu ku bo nga shariya tegitunuulira nga nsonga nkulu tetutwala nsonga zaabwe wabula wandibadde ofuba okulaba nti ogenda okuwasa mukyala wo ng'abazadde bombiriri eka bali ku sayiniyo kubanga gy'oyingira lutabaalo olumala okuleeta omukyala ewaka jigina okukola emyezi esatu ena nga butandisa okubeefuga alina okuba ku magezi ye taata oba maama ola nze nakugamba kati nkukole biki nakugamba nti owasa n'ompakanye buliko naakanaagwawo nga nsobi ye akatwala nga advantage saakugamba eri omukulu ewaddugala weewala gwe niweefula omugezi vuuka owessente omugezi isomee olungereza nze nakugamba fuba nnyo okulaba wadde baganye oba omuyo aganye tetenkanya olabe nga asiima wadde shali yekutadde kubanga ogaa nti amalize ediguli eyo si ensonga eremesa muntu okuwasa mu shariya singa atugambye nti atulina wakusula kati omwana wabindi ogenda musuza wensonga oba tewali kyakulya tulina sente zigenda kugula byambalo ezo nsonga nkulu naye diguli tiina kuzibu naye fuba nnyo okula nti yita mikwano gye yita mubawalimu be baimaamu be bamwegayirire omukadde oyo akkirize osobole okubanga ogenda ngaoliko baraka ezabazadde kubanga mu bufumbo gy'olaga si wangu ate era bwofuna ebizibu oddukira eno bakuye ku magezi bakugumye naye tekijja kulabika bulungi nga buli oddayo oga nti
fitwakugamba wefula omugezi wallahu alam. Naam, afwan. Ekigambo ekisiraanye tukikozesa wabula waliyo abantu Allah be yatonda nga bwatuuka mu kitundu bafuna ebigezo. Waliyo abantu Allah be yatonda nga bwajja mu kitundu Allah taniko bagezesa maghaliqa lishar mafatiha lilkhair. Waliyo Allah be yakola nga baggalira bizibu nga bwatuuka mu kitundu bafuna ebirungi, ate waliyo be yakola nga bo bali aks kyenyumbi nga nakabembereza akabaddewo konna kaggwawo nemutandika kufuna bigezo. Babiyita bigezo, si bisiraani bigezo. Kisoboka omwami naleeta omukyala nga badde ne mukyala we nga batambula bulungi nafuna omulala Allah nabagezesa, naye tulina kugumiikiriza, tuba tulina kugumiikiriza. Naye namukwano gwange omu nga yagala tugende nga ffenna mudarusi eziri ebweru wa Kampala, bwe natambulanga naye nga Allah angezesa. Twasi netambula naye netumira abantu babiri ne bafu batamiivu, misango ne giwanguwa nnyo, tuli ewala paka twayimaliza. Bwe twaddamu okugenda naye omulundi omulala Allah naddamu n'atugezesa, oba yali agezesa ekima kimu mu Moroka naye erabiro jiggala etala obutala buno bwenzigi ne kasigala nga kaaka ne kaaka esawa kumpi nga kumi. Tetumanyi okuva mu darasa tugenda Kampala okukuba mwesunzi nga tebuba nkuwadde akaliro, tuli eyo isingire teri Moroka ne bafu empya Moroka namu nga tekubanga kaliro jimugaki kyetulabidde okunyweza oludde olumu etala nesigalako. Okufuna emmoroka batekeko jampe yakeefa abayisaa 8 gwakiro ogwasembayo nemugana nti gundi ngenda kulekerawo okutambula naawe gwetambula nawe langezesa. Tuvano tugenda safari tugenda mudarus emuka ngaecyamu mazi gunange ganywe gamalamu nkubira makanika anga nti mugule ekidomola buli wekyamu muteekemu amazzi gabeerewo mumuvuge yogera bweti nga muyiwamu omutu kampuluzi nga muteekamu amalamu. Twatuka darasa baggalawo darasa abasomesa abavudde Kampala bakatuuka naifi tumaze okulaki nimugaa alhamdulillah ebigezo bwentambula nzeka alhamdulillah ntambula bulungi naye bwentambula Allah angezesa katukoma. Nimugaa siwa mutima mubi bweyagala tutambula darusu bwegenda nakusanga ye katuwalira abanadamu nga Allah yabatonda nga baliko ebigezo naye si bisiraani. Wabula ekyokukwata ebintu by'omukyalo ono mu nnyumba ye obimuggyeko bitwaliro lina lulungi bwewakayingizaawo tekikkirizibwa, ekyo sharia tekikkiriza. Eduniya egenze wala sheikh, waliwo omusango gwe tulina omuvubuka waffe ne sunna zaffe n'ekirevu kyaffe yaleeta omwana w'ebindi owokubiri nga tamugambye naye nga mu nyumba mulimu omukyalo omulala asula mu ntebe mu ddiiro yo omugole nasooka agumiikiriza omukyalo ono omugole naye ngaasula mu ntebe mu ddiiro. Enyumba nene namubuuza ennyumba erina ebisinga bimeka nti nga 5-6 lwaki wakuwako kimu nti ate waliwo ebyabaana booli abawala n'abalenzi n'ekyabwe kyokkakana nina kusula mu ddiiro omaze bbanga ki nti ngenda mu mwaka ndi mu ddiiro. Nimbuuza nti egyo emirimu egyakuleeta ogikola nti mba ndyawo ekiro ngajja mu ddiiro obudde bwe bukya nga ngira nsingako kabulangiti kange kubanga ddiiro abagenyi bajja kujja bakole ki. Naye tya Allah tabaraka wataala oyo omwana alina bakadde be n'ozadde bw'onoosanyuka nga muwala we enkya bamuwasizza n'owulira amawulire ago nti muwala we ali mu ddiiro
nambuzo wabu mwami taina sente zipangisa nti azidina kubanga ni moka ajivuga ni moroko kubanga mchimu kubintu vyo kumaintaini nga imoroko jivuga kubudongo mwaka mulamba tuesaka umadida kuwa mwaka nga sente zeli lensu kwa shikiza olikumbira tliste sulu kubangisa haka zigo oyo musajja musala kumu ya boli ila na mbuzo inayo kubana abawala nchi balina olimu mbate merelu nabu Allah wenzo tuke mbulamu niyo wakole hivyo mbuda kumana wa mnumu joronge jorongojo umusimulizeke vizoto na mbuzo kubewa mwalu wa chimanyi tisiri na umu wa chimanyi kabe senga kabe chitangi kabe nyange sichigama nga mtu ya nati nsula mudiri nenda mwaka oyo mchala afunika aina sabro yengani da na gumire bizwe byo na tagamba ngako ku mtu oyo noku nimganti yongira utabagamba soko tulinde mu kanda bi mutaba nyono tusalama gezi omuzi ko begwa kukanye so finjira na mfundi ezitandike eze nyeze esafe zo muzi takati bumne agenda muzi ko ine kitanda tiatin na kantu ko ne tebe zinsula muzuri ero lugira mpuli dawo ga yumba yombe misani tebe zangu zonona Uri vira wanunga zikadi bana obufumbo amana masulia hukuku wajibat kasiyo sala wanti ngenze kuwasa mchala manyawesi vimu kwa mkulaku kwa ina hukuku ze haki za kupanja ila kukutazimua kukiyama zeta ilu jazi sasuri amana wesigwa wajibat walu wajibat walu bibi wajibu bino mukole nika tokwalo ya tv yona bino jitwale eri kulira yo tv yayo eyo mali yono eyo mali yono bogo ulira nti oli agala nyo tv gende wayima mu akole omugulire ono sasulo bakuwe kusingo kwate mali yono jitwale والله اعلم شكرا لك بارك الله فيكم وجزاكم الله خير يونغا وبيوغيندي بملائكه abantu amajini webiri nebitonde bine bisigaye bogendo kwetegereza ebitonde je byatondebwa origini yabyo je bidda nam ebitonde je byava mu origini gabikolebwa je bikolachi bidda ebisere bisinga tola n'omwoyo olwokuba tegwatondebwa mu ttaka ate gwava buviwa Allah niguleetebwa mu bode era guddayo eri eno bode nebagizaayo muki mu ttaka gye yava ebinyonyi nsolo bya mu ttaka nabyo era bigenda kudda muki wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba kubanga Allah agenda biragira ate bide bifuuka ettaka nabyo omwoyo teri amanyi kiba mutonda wayasalunaka ani ruh kuli ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila bakubuuza ku mwoyo gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagize ensonga za mulizi wange Allah sawe bakuirimu kugwa okujaka akatono tegwakolebwa mu ttaka era ebyokulya byagwo biina kubanye gwava nga gulaba nti omubiri guno gwakolebwa mu ttaka era ebyokulya byagwo biva muki ovakedo meroni netooke byonna biva ne bwe guba gubwadde gujjanjabibwa ne bivaawa toyasipirini nga tetwalinga kumululuuza nakigali nembiza mu mpeke nebyonna bivaawa kati tebakulimbanga nti omwoyo gwetaaga ekyokulya kyonna ekiva ino wansi bina kubawa Allah ya Quran ya Quran al-Karim lyeddagala kyekyokulya ky'omwoyo
قال بعض السلف ابو مكبر سوف قالوا فاتو جام نستخدم ثلاثه وجبات ونكو كويسميل زي ساتو ولبيريوم بيريغو ولميكو كوكا ولميكو لبيكابو بي كاسكيني كلابيكابو لونجي نياتو مو يبوتي بوليا ولا نقرا ثلاثه صفحات نولي مكسومين بابوليس ست omwoyo kusula okuba ngulabika bulungi nao n'omwoyo gwetaaga okulya nga bwonywa ka breakfast akacyayi kuliko akagaati kaliko kazigo ne baleeta ekyemisana kuliko ka greens kuliko obutula olabirira mubiri ebiseera ebisinga omwoyo tugwerabira omumanyi ono yalinga ategeeza nti woofaalayo miru emu teekako n'olupapula lwa Quran lumu amakulu omubiri gulidde n'omwoyo gukozeki bwona ku kyemisana teekako n'olupapula omubiri gulidde n'omwoyo gukozeeki bibalansinge nyeri osanga omusajja nga munyirivu alabika bulungi wakiwago naye ageza ayogereko lulimi lwokka lukulaga nti omuyo mulwadde tagulabirira mu vundu ng'okulya byama gyegwakalaki gyegwava naye guba gulwadde gujjanjabibwa n'ebyo byava gyegwakulaki wahuwa alquran alkarim singa nyingira mu swala abasajja balakabiri imamu nalazaga olusu ewedeko oba afuniga buzibu ngaabaliwo ebakitegeera nanza ate ndi mabega nze nkitegeera kukola ntya imamu wabatandika essala professional imamu naddala eswala ez'olwatu aba yalabye dda mulanyini wano singa wabawo obuzibu ani bwateekayo mu maaso nga tannatandika bwati agira bukiza ati natumanya tiwabawo obuzibu siteringi gyekwasa gundi ekyo kimu asobola okukizuula nti ntandisa eswala mu bonna abaliwo tereyinza kukota siteringi naddala eswala ez'olwatu naye batunuddemu bwati natalabawo yenna tokkirizibwa kuyingira mimbali nga tewabaddewo ngaeswala etandika kubanga fe twasaddeko ddeera akaizimu gwewakatandika ekyo zendiima mwena jya nankumbi bakitukola salati subuhi waliwo omuvubuka waffe tulina abavubuka abatera okutabuka emitwe naye nga bali sizono sizoni bwetuuka ngaatabuka naye abanyisoma Quran ye bweyajja ku subuhi ngaayaziina ngaakima nga tanga kusaaza kumbe yatabuse gonga looza talinatabuka nga saziira akeesooka nagenda mu yokubiri bwe yatuuka mu yokubiri n'alyoka asoma Qurani ng'eva kuno n'ekibuye munaagenda jja naga nti bano tebategedde ntono yazze yatabuse naga namugjayo emimbali namugjayo naye jjukira nti yakajja baasaddeko ddeeraka egi yitanakusalako neki ye alina okusala bbiri akavuyo akaali mu masijidi saaliwo ali safaari nabasazira akabbiri bwe yabasazira akabbiri neyerabira nabongera eyokusala nezifuuka ttaano bano abasangiddwa obasadde ttaano ye asadde ssatu owokubiri imamu owokubiri yasazira kasatu kati bamaliza eswala babuuza tukoze tutya kuolwo basalira kamusango kubanga ebamanyi bagaa nti tugiddemu nebongerayo eraka endala meka kati ziri ettaano bwegatako ebbiri ziraka meka eswala ekyali egi yasubuli kubanga baga tugiddemu erinfu bwenakomawo ne babimbitiramu kati awaliwo amasala mawanvu omugwedda lwakkirizibwa okusaaza abantu nti nedda takkirizibwa yo kenyini takkirizibwa kusaaza newaba asadde tebabibala kubanga byaliko tebitegereke ekyo kimu ekyokubiri ono bwe yakimanya nti ono yalwadde omutwe yandimulese n'amalira eswala n'agikusa n'ategeeza abantu ne baddamu yagamba nti omusajja yasoma Qurani ngaayinza okusoma kubanga mbuwaba alwadde omutwe ayinza okusala eraka emu okumala esaawa nnya eraka egi allah yamuwa ekitundutundu mu Qurani kyeyakwata ngaali awo asoma busomi eraka emu n'agimalamu esaawa nnya nti oli yagamba musajja we simujjaayo
ayinza tusaza subuhi mpaka sawa nyezo kumacho bata kubanga yasome ekitundu tundu nga kiwangu katamala awonaga nti nali mulisa atusaze nina gino kulanga jatusuza nga nuku musikayo tiatibu wa mujia hecha kusazisera tesa tuchechichi ndinange nera bila era abamu baddamu abamu nega nti fesuji damu tugenze nira kaza fetamu mwabaddamu mkoreishi kakare eswale yola vili tekniko nyo chule mtu wakendo kusaze swala chiba chigwana ngebuli da shikanga kukumi bashime atula wa sike nga tanyumia uwongo kukonsentrate nge alimi kutataganya laka sikuva kuboda umwade ulukumi mwe bitanu ataya alwana na wayagala muongereze bere bibiri muvubaganye mwao istawa atalirwa Allahu akbar okutima kushali waguru sana kukakana bobati watandise na imam togenda mimbali walu abanya baba batulaga nti bwe kibanga imam yalabyenga tiri ayinza kuvuga swala ajukide nti yasingide swala tayina uzo bwe mwendeko atusaze bana amala yadde yafune uzu ademu yiye singa kiraba nti tiri ajja kutwala salati subuhi eno mu maaso oba magharibi kubanga ezo olwatu zenzibuzibu lwaki esola ya imamu esobola okufanga ezaffe entuufu mukama owekitiibwa Uthman bin Affan radiallahu anhu waarda yasaza salati subuhi ne bagenda n'asigala ku adhikari budde butandika okutangaala ali mu adhikari masijidi ayete yetereza n'alaba ebisambi bye nga kuliko obuufu obulaga nti yadda ina janaba naye tiyeginaabye naagaa nti kabiritu nzeeyuse sallaitu binnansi wa ana ala janaba ntuse n'okusaaza abantu nga najanaba naddayikana nabajanaba naafuna uzu najja naddamu salati subuhi naye bali teyabayita nti mukomeewo kubanga ndabasaaza nina kiki ezaabali zaali entuufu kubanga balina uzu iye ataalina era eyaddamu ate jjukira bakugu beokutegeera amateeka gombaka sallallahu alaihi wasallam naye wano imam bwaba kimanyi tiri ajja kusobola kutwala sola mu maaso atwale mu maaso bwanaamala addemu yayiye wadde nga gwe gyoli eri otegera imamu kyalaza naye nga tewabaddewo nga tutandika naddala nga olinawo okubuusabuusa laka etambuddeko batenatambula kireke kubanga ogenda kuleeta akavuyo kaamaanyi ne wano mu tawuni waliwo masijidi emu nga imamu wasaaliza kumpi wane wali omulyango oguyingira kati balekawo ekifo abantu bwe bayita bajjuza batandikira eri taimu yatuuka nga eyazereeti yaliranye imamu nga omanya akeediza imamu bwe yafuna obuzibu ono yeyagenda emimbali naye ng'akyabuza era kasatu asadde na imamu laka eki bali bamazeeyeza kati bali banasala laka mmeka togenda mimbali nga tobaddewo nga imamu atandika wallahu alam Endoto zirimu emiteeko naye endoto za kwegendereza kubanga emirembe mingi gyabula kuzimbira ku ndoto osobola okuloota ebituufu osobola okuloota ebifu osobola okuloota ebya shiriki n'ebirala bwe kibanga ekirooto kyoloose kitambula na Qur'anul Karim n'enjigiriza ya Qur'an tekirina kuzibu bwoloota ebyawukana ne Qur'an era olina kubireka omuntu okuloota ebirooto ebyamazima kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam fi badi'il wahyi bwe yali atandika okufuna nga natera okufuna obubaka yasuka kufunanga arruya asadika ebirooto ebyamazima
nga bwakiroose n'akiraba sallallahu alaihi wasallam. N'omuntu bwayitirize ennyo okwogera amazima, omuntu ayogera ennyo amazima, Allah asomuwa ekitende ekyo ng'aloota ebirooto nebijja nga bwabirabye. Naye ate tetukitwala nga advantage, olina atekawo n'ekipande amanye ebyekusise, amanye ebyekusifu, kubanga bajja gwa mushiriki. Allah bakuwadde ng'ofuna ebirooto n'obiraba nga wobiroose nga bwobiraba kikuma, si ate kufuuka kabona tandika abantu baneko omukuza ne bamugulumiza ayogera kino nekibaawo, oyo muzeeyi agenda kufa naafa. Kisoboka omuntu ng'aloota ebintu ebibeerawo nyo n'okwegendereza. Era kyobulaba mu kwogera ebirooto by'oleese sharia ebikomeka, si buli kirooto nti bakinyumya. Ekirooto ekyentiisa tokinyumya, kireke. Ekirooto ekikusanyudde kinyumizeeko abamu ku bayagala ennyo naye batono, naye tusuubira nti boyagala ennyo be bannaddiini. Ekyo kirina okuba gwenda okusooka okuba ng'oyagala nnyo ye muntu alina l irimu, gwolaba nti munywevu ku ibaada, gwolaba nti munywevu ku sunna, awo be balina okusooka okukwata ebifo ebyokumwanjo. Kati ebirooto byakwegendereza, kisoboka omuntu okuloota nga wabirabye ne biba nekikomyako, tekitegeeza nti wene eddala lyotuuseeko, kubanga tekiyinza okukubuuza. Wallahu alam. Zisimusinjira okutendereza Allah naye ngaolumbambi otulo tuba tetunazibwamu bulungi, naye ntulya eddoboozi nga bipita linnya lyange tikyolobaseko nga kimala akatisewo eddoboozi ya sheitaani yoyaki. Kakati oluusi obwongo bwaffe nga twebase ekiro na butera okuddamu okusika ebintu byowangaliddemu emisana oba n'ebiri nnyo mu bwongo obwo byolowoozaako. Kati oluusi eddoboozi eryo teribaawo naye gwe n'owulira ng'erikola ki, ng'eririwo, ng'era bw'olaba ebintu oluusi ekiro ekisiikize n'okibbamu ensolo ng'eyimiridde egaludde bw'eti naye nga kisiikize nga kikiriwo, kisiikize kya kitooke. Kati ebintu ebyo eby'amaloboozi wallahu alam osobola okuba ng'aliwulidde nti kyewebaseeko kimala ng'oloota, kubanga ebirooto bijjira wakati awo oluusi nga oli wakati w'okwebaka n'okutunula awaawa nga tewebase nnyo ate otunula, osobola okuba ng'oloota. Saagala ogeye nti malayika kirayika nsembedde mu ddaala eddene ne malayika zisanyisa okunzi okusa okusaala, kubanga ebireeta omwanadamu ate oluusi okugwa mu bubuze. Wallahu alam. Ebinaabiro, ebinaabiro byaffe ennyumba mwazikyusa kati bibeera mu nnyumba munda. Ekinaabiro kyoba okikozesa okufuna wuzu wandibadde oba mwegendeza nioba nga tokikunkumulamu, kisobole okuba nga kituukagana n'omutindo ogufunirwamu wuzu. Ebiseera ebisinga ebinaabiro byebatuzimbira era kati ebiri mu mayumba wabawo akafo osobola okunkumula ekatata nga tekajja kutaataaganya wano, leka kunkumula mu kinaabiro. Si zambi ddene minalkabair nedda naye nga si kirungi, kitamwa okunkumula mu kinaabiro ate nga mugenda ofunira wuzu, kubanga wuzu mazzi g'oba ofuna wuzu gakoona kuli ku ttaka ku seminti oba ku tailis oba talazo ne gabuuka, baziyita nsasi, zibeera zimansuka ziti. Kati singa obulungi weegendereze ebinaabiro ebyo ebiri mu nnyumba ebyolukale, ebyolukale no bijja kuba bizibu kubanga tojja bifuga, naye ekinaabiro ekyomu nnyumba kireke tokunkumulamu. Wallahu alam. Kukyala sanga endala omuntu olwomubadu wazaalibwa ku mwezi gwe yalya ate gunaayo musaba, azaalibwa gwe yalya amakulu nagutanda gumalayo gusaba. Barakallahu fikum.
tuina abashara bafeka basanga obuzibu bakazi bato system zichuuka olusi muzito olusi ayonsa ate emyaka gyo gitambula emazani eno nejja nedi nejja eno nejja eri nejja kakati omuntu aina ramadhani kati aina ramadhani bili ekyokubanga aina olubuto kati tekitegeeza nti ajja kusiiba asobola okubanga alulina n'asiiba kisinzira bulamu bwe si bonna nti buli wabira n'olubuto aba munafu waliwo ababa n'olubuto naye nga wamaanyi ababa n'olubuto nga munafu katumutunulira naye kaakati alinayo ramadhaani enkadde tyalinaa kumaliza jiriwa bwebanga ekyali nnamba atagiriwanga eri enkadde ate nene eyingiddewo tuba tujja mulamula nti eri enkadde agiriise itaama 30 miskin alisemba masikini 30 eri enkadde alime egituma kubanga tajja kuliwa bbiri bannange okusiiba si kintu kyakusaaga olaba sitati yokka naku mukaaga naye zitunuza ebikalukalu omwezi gwa Shawwal ne gugwawo ngaosibyeko nnya naye nga olina ennaku 3 kusibiramu naku mukaaga nebigaana 3 kusibiramu naku meka ne mukama waffe sallallahu alayhi wasallam otuwa omwezi omulamba nga tusiba sitati za naku mukaaga ngaamanyi okusiiba yo ibaada esinga otutunuza ebiriro liro mu mpagi z'obusiraamu ettaano kisaaga katugaba mukazi wa tono alina okuliwa eri alina okuliwa neenu kakati zonna zeetuume ziti agenda zijjawa okuliwa si kwanga agende ku itaamu wallahu alam agende aliise aba thuraya balina semina ku masijidi bagita masijidi nuru enakawa ku Mubizi University egenda kuba omwezi gwa Ramadan ngenda kuza omwezi 25 omwezi gwa mukaaga ebyokusibulukirako bijja kubaayo nga byabwereere na mata nukhalis amumpe yansabye amumpe omukaaga mukyalo olwokukwatusa mukyalo wasanze mangu esalo yatagatere nnyo atisheeka omuwala yata oluvanyuma lwokulaba esalo nzirize amumpe taata taata wa omwana omuwala okuba neddiini tekitegeeza nti n'omuwala alina oba kisoboka okuba nga omuwala yalina nga taata talina oba taata ngaalina ngaomuwala talina ekyo kimu ekyokubiri taata okuba nga alina essabo tekitegeeza kulekawo mukyalawo olibimutwala tigwonoonya bannaddiini bokka nga ne taata wa ddiini n'omwana omuwala ne maama tekitegeeza nti mulekeewo bw'oba omusiimye nononyereza wayinza okuba nga essabo eri lyewaka si lyabwe bategekeddewo mikolo nga bwemanyi abaganda eneeyisa yaabwe ayinza okuba yasazeewo mukampala wafunda batugerere omukolo ewa mukulu wange ne batwala ewatatawo omuto ow'omwana omuwala ekyessabo tekitegeeza nti tojja kutwala mukyala era abantu bangi balina bakyala ngaewa bwegyava buddayo mu byalo eyo biriyo nebyo si byange wabula bwewa okisanzeemu obuzibu nga n'omwana omuwala alabika okujjumbira ebikolwa ebya shiriki n'amasabo okizibu okusazaamu nga bukyali okusazaamu nga bukyali nga tonatwala mukyalo oyo muwa oba musasula mahare kyekisingako okusinga omumala omuyingiza ewaka ekimu ku bintu ebizibu ennyo kwe kuta omukyala nga amaze okuyingira kyobala kiba kisaana n'okulaba esaaki zo obudde bukyali nowetolola omukyalo oyo gweyagala okuleeta omukyalo oba ogenda omuwasa tomanyi myaka gyogenda kumala naye oba bulamu bwo bwonna tomanyi oba myaka 2 mwawukane oba 3 oba 3 oba gumu kati omuntu gwoleeta olwokuba tumanyi ebbanga lyogenda kumala naye sooka weetegereze abamu ye kasitalengera kafeesi kano nga kayaka
notu mwa nga ganza senta mahali gayo gira gimuwa nga bambala gana kutuke wakanga tibijia kutambula tibasula kubira uu nina sheikhu wafo mwanu mwanu mwala mga sawa satu tuweba katuliba kande sheikha mbuza ni sawa satu tulagewa ishibuga weekend ya bantu wali mchibuga siza kuingira bulili sheikhi hafidhul Qur'an amuganzi sinza kuweba kasa wa satu sirimu kadide tuingire chibuga nchitulagewa tudigide jajia wangisawa zino yeba sinange nebake wazabawiza yu mieze ebili tibawiza mieze ebili mwana muweba buli weekend wakulechi kuyaria ganyi na yambala ina afuruma na agenda digile haino mugulia kumunananga kumyeo mwanga imuchara wu ya mwule kamu nyumba na agenda mbuzo vawanti vaku digida nisiri mkadre jaja iwa kasawa sadu nangi niwa kasadu katia bintu ya kwegi ngeleza mwoshi zude natumuna kutuka kuhuwa sika sechiba chirunji kujiatu zi kuhuwa edo sisa beni mjei haa atitusha wei tukenzi acho si kirungi kubango ruse ekimuli ekirungi ate kibamagwa ekimuli ekirungi kibamuchi nimbo cheta ako kijayo ngakuchote kifumita titenkanyo jewa magwa kanu obwe bibala wali emiteji bako ebibala nenga jiri kama omutende gwenyi omuchyo omutende gwakula kubigo nagu gwike ebintu ebisala nenga tende ziwo era tino kuzijjayo kati omuchala waffe tomulekayo ni inga chita kisofu wanga tuwete gireza baraka Allah fikum wa jazamu Allah inga tumaliliza bine bigambo bikulu umuku batisoka wa longu fatukubiliza nti tori inda gwe kumaliza mirimo yo ulokosume Qur'an kubanga tijisura kubwa murunaku wawula ne Qur'an jifure murimi nziramu Allah wa yakuwa ngosuru kugegenye nyukuteze chwara kunosuma yo aya 5 musamu oli wa bei nito gamba nganti mbira bizo runa kusifu na bunde wa Qur'an nilu hendi bufuna ndiji soma tibuli bayo wabula chobokula ni Qur'an ye njini mulimu mjua runa ku nga umanyeni nukenda kumudukuduka bagulewo save store basombeye migugu teka muna uga nti batawu kusome Qur'an nagu mulimu nibu gandi wendi mala ebi mfula bizo ndiji soma bajia kulete sanda madosu mimu wade aya niji kubanga byo bikora kinkuti omoyo gwange nejamwe subhanallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh